أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. نحمده جل وعلا ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وخرج الناس من بياضي الجهل إلى محجة بيضاء ليلها كنهارها وعلى آله وأصحابه ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ومرون جاي لكم مسامبو كتنجز من أبقال FM نكي نجاق لقواني لزام بروغرامينو من بال سبيشو مكبا زمين مجيسو دوكولا كورنا كورواليرو Nye nukusingidala emirime yijosobodo kuweleza wakukwe weleza wakukwe weleza mtunzi wajalla wala wiki yona okutwaliza wamu nukuzumwezi zina zimozo kujina wakumia abili msatu za ingilida tuli mwezi wa Muharram lukumi mwubi na mwasatu mwenda nukuzumwezi zina zingide kumina nya mwezi kwa kumi mkumi bili mkumi na msambu nate nkwe uniliza nye mprogramu eno mbali special nkwe waza bionnavi osoboda okubantu welekeleza na uliza chukumu musambu katonyezu mwenda pala FM atene mungiri enja ulone nkwe waliza dala okufisa ya kade okuba koche choji nzo kwe saa konga kwe ulambu na uwensi wamu na ulambu uwen komerero amanya nze ya Musafa Kalungi nate okubanga kukweleza akamanchari ya lero mwena betuwa tamba na mbele zimu uendala sawa Allah tuwa mwaza Allah subhanahu wa ta'ala okubanti azifisiza muna dala ezo ezo kosa kukasifuna ye alhamdulillahi rabbi alamin tume wazanti ate chatuwa dea kadir suru kubanga na fitu cha kuyege chatu kubile nduru burodi zange njalaba saasire mwenna ensobi ya Allah subhanahu wa ta'ala abiringa abawonya era abasusse ddala bulungi so nga ate mwabafiddwako abantu bamwe tugamba nti inna lillahi wa inna ilaihi rajiun tuba twongera musaba abeerenga sa ku minzaani zaabwe ebirungi bye bakulembeza mukole obulungi ebindi bye basobako ng'abantu ate abeerenga bye basonyiwa nate nnaku lwa mukaaga tukina maaso n'okutunuulira ensonga zaffe ez'enjawulo mu mbeera ey'enjawulo naye njala kwebaza mwenna abadde ku mimbali ennaku lwajjo mu ngeri y'enjawulo naddala mu abaagenze ne musomesa abantu wano ne wali sirimu okwebaza naddala mu ate abasimulako ebigere ne muva wano okumpi kumpi mu misoso gy'ebibuga ne mweyongerako nneyo mu byalo ne mugenda mu maaso n'okuba nga mubaako kye musobola okutuusa kyamazima mukendeeza ku nnyonta ey'abantu ababeera eyo abeetaavu ddala mu kuyiga eddiini yaabwe okuyiga ensi yaabwe okumanya biki batyanidde okukola nga abakkiriza ate n'okuba nti no babikolerako mu mbeera omuba endala ekino kiba kya bbeeyi gwe yasobodde okuba nti agenze mukozesa bbeeyi nnyo so nga ate mu nkola yaffe nga bbeeri nti naawe eyasobozesezza omuntu yenna agenda abeeko kyatuusa abeeko kyasomesa osobola kuba nga bakutte mu nsawo yo osobola kuba nga bawaddeyo kidduka kyo osobola kuba nga weetabyemu n'ogamba nti kangende nange mbeereko kyentuusa ng'otuukiriza eryo etteeka lya Allah subhanahu wa ta'ala erifulagira okugenda mu maaso okutwala eddiini mu maaso bi amwalina wa anfusina nga tutaddemu ensimbi obanga ffe ffennyini twetabyemu butereevu kale mukawayira ako njagala kwebaza kyokoze kya bbeeyi yetusobola omutonzi Allah subhanahu wa ta'ala abeere nga akisa ku minzaani yo gwe yakikoze ate obeere nga ojja kukirabako obuwoomerevu bwakyo so nga ate era n'emigange mwalimu Umar Sidiki Ndabula wamu ne mwalimu Mahmudu Shibate tugenda maaso n'okwejukanya ensonga zaffe ez'enjawulo tulina endwadde kitu kyagenda maaso tetunnaba kugitaganjulwa naye tugitunuulira
ingiri je fanaganam naye ngabuli jomba la kuwa buza ko no rwanyimate tugira maso nokulaba ensonga nga bizitambula bana impandiriza amina abatuliza abalungi mwenna jimuli natenga bulijjo assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh wa alaikum salam wa adallahu awqatakum bikulli khair isaba allah bawo bwangu n'okuwuliriza tubasaba ekisinga okuba ekikulu mu byonna mufune obukalaamu n'obupapula muwandiike ebisomesebwa ate kyoba tategedde otutegeeze insha allahu taala semuli assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu n'obwenu bwakedde alhamdulillah era nga naffe ekyatukubira enduulu walillahi alhamdu waliminna allah bajuluddeko abaabwe tusaba allah abagumye bawe empeera mukyo ali naabo baabajuluddeko abasonyiwe sirema kukulisaayo basiraamu ku biraayi ebwayise olwomukaaga oluwedde bakulikireyo nnyo ddala saate era sirema kwozaayoza abo abaatuuka ku kkula eryo mwe bali kusoma naye abazadde b'abaana abo awo mwabatuusa walungi naye beetaaga okwongerayo wewaawo naye bakyalina okusoomoozebwa kunene abazadde n'abaana baabwe okubeera nti babongerayo okubajja ku ddaala eryo okubatuusa ku madaala ate obaoliawo amalala era njagala okutegeeza abazadde n'abayizi abafaanagana bwe batyo nti baleme ku birowoozo byonna kubiteeka kugenda bweru mtujukize bwe twali tutunuulira omulundi ogwayita twalabanga mu bimu ku bizibu ebisinze okutufaanaganya nga bwe tufaanaganya mu mpya zaffe kitegeeza familizi zaffe mu maka gaffe olwo tuba tukifunzizza bulimu ne tudda ewuwe munjuye mu lujja olulwo gwe kalungi we tuwangaalira ku mirimu masomero twala tugende yonna gye tukolera bitongole nga bino mu busiraamu okutwalira awamu okutwaliza awamu mu mizikiti gyaffe okutwaliza awamu mumatwalizaffe ekirwadde ekisibuka mu mitima gyaffe ekya okutamwaŋŋana okuwalaggana okutamwaŋŋana buli omu yubghidu al akhar buli omu atamwa omulala kitulese nga tufumbya la ilaha illallah okutamaŋŋana twatambulako omulundi ogwayita ne tutuuka ku biki abamu balina ensonga kuba ku ngeri bbiri waliwo akutamwa mu mutima gwe nga bwemubuuza nti lwaki gati kale talina kyeyankola naye sikaagala kekoza bwajja wano tubala ntambula kutambuzi nenvaawo naye kiki walaba tutalina kyeyankola naye mutima gwange tegumwagala komenti mwekiri ku levo zonna zetwogeddeko mwekiri otukedde eri ku national kale wetuvaawo eseka ne mu mirembe gyonna kibeera kitambula mirembe gyonna naye otuuka ku abo abakirina nga balina ensonga zaabwe webali ezimu za buntu ezimu za buntu alina kyeyakola munne n'amutamwa byabwe byababiri wekidda ku mukyala lwaki atamwa omwami alina ensonga ki ensonga ki nyingi nokola yeezimu sintuufu kutamirwako ezimu ntuufu ezimu sintuufu kutamirwako ezimu ntuufu agenda muzadi yegwe kati owasawasa nnyo owasawasa biki gwomanyi omwana omuwala bwatuuka okutamu abasiraamu bonna
nagati sinzi natamu wa basidamu ilasinza kufumbi kwa misidamu menga yugea ya Hanifa ichimuwa geze che yatamuwa yatamuwa duwachi ya batamuwa bawa wawa wanyo bawa sa kena ye ayatamuwa nga bawa sa ano nyamu wa sa niyaga wachi ni simu silamu siya lgei seja kufumbirwa aja kufumbirwa wato kutama tokuli kumusingi mutufu ochitegede ulama nduwa ine nsonga zawe ezimu mutufu ezimu sinji ezimu sinjufu wadja kumusilamu kutwali za wamu society ya basilamu watu nulia nga mwesonga ezikuletila kutamu ngana mwemuli tuta mwaba ntungu kwa urana wede nzikiriza chifuwa zikanyako chifuwa chilaba atena buba tutamwa atena buba kula bata batutamwa lepo hapu na yesonge yoku hii atafaruku wal ikhtilafu o inja ukana inja ukana yifuariko mwkwe yuzayuza mwkwe yuzayuza tete njini njini uwa mzikiti gundi teagara wa mzikiti gundi chefe ya tebaita wa mto tuachi njia wala niru waba waka niru waba waka abana borubuto gundi tibagara warubuto gundi kitabwe yomu niye bata munganuru waba mama babwe awamu nukubanga bata munganuru ababu wali ne mkutamu wakukona kona basi kirevi zibu vyaba mama babwe kibata ama nyajibyaba kati wanga wawamu utamu mkanda wu uwa kuzari kwa mamu mulala uwa kuzari kwa mamu mulala yesonge mkutamia owa ebyali emabega byotamanya na mama yakunyumizako no obano sana mama nga wala na mama oli tomanyira kimwala nyeso ekimwala nyebo bakemanyidde atego nota mwa baganda bo mama oli bazala uraba ura mama ono okukuta mwangana konna na kati bojede wafe mu dini kwa bagagamba ne tujja mu kusoma ebitabo byaffe ne mukutegeera wamaro kutegele ili mboji tegede nomra waji tegede awuli wajini nyoro wala urangata mwamuni na mpaka no jitu use umani ya haya tuwakanya kuchi tuwelebe simbu tuwaliwo jitubikesa kumabwa ati wakari vikakoli na wakaturuma ngakaturuma kani wakaturuma wawoni okutuka uraire kudali ya tuliko eriyo kutamwa ngano kuli obulizi nti oyo wekibuli tuyagala kumanya yo nsonga ndala ne tuyagala basira mbe kibuli babatama kwanga balido bali kibuli oyo wodi Kampala no wekibuli naye ya ku wekibuli tuli wekibuli akati abekibuli tasombulira watamwa Sika tunawo wa dengo ya gade genda nyo ni nyumba yo jiingirimu oyo wa kuchibati ayingiramu nyine nyine wali mwoshula mwoshu kukira yingiramu awa wa kuchi kuchibati wali kwa kuchibati ya beli kuchibati wabu sajwa mwatamani oli naruga nekutele yogere chitari wa hechabu funanyi ziba ziba maseka wantama kakati wameli nivani ya wanakurabi kamudini alai na wateka wati liza aeee kwenye kwenye chinyamba alinole alinakasero nata mwubu sajwa winakasero hii kwenye mwubu haji atafaru kwa lektirama kwa ukano kwe yuza kule kubu chayi wakati waba ntubota laba gama olio kusayi la kumuziki kwenye kasero mwogo wali ya mwogo wali ya mwogo wa aidine wa mgana angese sheki ya ya chita yu mtu choka yerevu kutuli hati yerevu ziri nyezo kwa kutamu wa nana nga asali deko ewa ya elamu ama tusasire nyo tutereze nsonga yo usilama no kutamu wangana tulekaba ntubasa yo tulemechite kanga mngiri ya kanisa za alokoli kumanga zili nechi zibu ayaloko kere wazana nga asura kwa ise sharupa inagena kusabila nga mkanisa yiri katinafeo tunarete awa wala nga usabila wa Otija kwa tulima ilaji. No. Yene ma. Otija kwa tulima ilaji. No. Tuwala ba, mo, obufu. Nja ukarazino, jebule kaku umma. Nietu itevi uundu.
Wangu wafu wanawizo kwa wafu wafuruji na neri wundu. Okay. Elu anu natubi soma mchitawe titiwa alhubu walbugudu fil Qur'an al-Karim ihdadu maha Yusuf Jarullah al-Jarullah. Ya Ustadhu Doktor Al-Sayyid Muhammad Al-Sayyid Nuh. Mwufu mtuwala ba? Mwufu mtuwala ba? Mwufu mtuwala ba? Mwufu ba intishar ruhu al-hikd wal-bughd wal-karahiya baina afradi al-firqa. Mtuwala wabu yibida yoku saa sana kwa mutima nendo uza yefutwa nobu sungu nenge nenge nobu chayi mburi kabinja binja itijaha alfirka al-ukhra akabinja nga kachiteka kabinja akalala mburi kanaku weyo kibinja chimuka chitika chitika wana chibinja na awe unobutu inabu binja binja chibinja chima chinene kare mburi omu umwa babu onozi mburi omu akumwe chiche mburi chiteke ebwejoy chinene ate wona abulava nga butu lebo na mukanya tibibinja nia ok na ye meenga mbulikasera eche unisango kutama kuro kutama ngana kuno kweyo ngera kukula nga akabinja kalaba kanu wako nga katalika silamu akabinja kalaba kanu wako nga kononyi nekali nekala wabwe katyo netumela oro usungu nebuja obu chayi nebukura mwimu itibau lhawa fitadiini raayi lfirqa duna bayinatin natijata liltaasubi ashadid lilfirqa okugoberira endo uza itali yuko bujuli zibo na wadewe simbu tuwe simbu dua tutuwe tuwa gala kumanya wachi mkola mutio ilano mutafayo wachi wakola wema tu wabula kumanya umanya anyaji ese chibude wafe chibude wafe fayo gede we wafe hamojumye jange gundi wabaya yu gede nze sidamu foyo wayo gede yofu ya abimaga to tofa kubujuli zi na wabula yu gede wa mkabinja ku انتهاك الحرمات وهتك الاعراب الى ما زارك كامو اتشرالا كوي كروم بغانا نو كوكوفورا كوكوفورا ابانتو نو كوبا فوما نو كوبا سوازا سوازا ابانا تنو تسمي وسفك الدماء بين افراد الفرق نتيجة للتضليل في فهم معنى النصوص الشرعية الواردة في الكتاب والسنة. هو رجل من يشتري هو ولا. لا. قول كذا وقول هذا ما يتشم. إيه. إيش هو قاعد يسوي كتير. قول كم هو كذا ما قاعد يتشم. كيس هو لو كتب كان يقصا. إيه. إريو كيوان عن مساعي. من الدبوي. كتب كيرا دلنا يقصا. إريو كيوان عن مساعي. من الدبوي. كتب كيرا دلنا يقصا. Kukachishora msomozi ingatama kufenda leda mantupavikora chitu kuno kuchawa gana ukwa mutundu ukwa mbinja binja kutu ukiratarane kusa eyoku iwomu sayi nga mantu kweba sinzi ila okubuza banawe ni wakati oyesimu siramu ono musiramu nga balinga wakudomu ya mwoku kumilati obusiramu balina company mbaingiza banawe ni bajjamu abalala kale obanga tonatuka kuli kugwiwa osoro kwegomba kuyike yabubanji osirambu afe kutelela senga kalunji oyavawo yamte usola kutelela kuja nga gundi amaze kufa wallahi osoro kutuka kusa kale obanga tonagwiwa osoro kuchegomba no ese kembere iyo jiraba waluwo nabali mu mirembe gya batabi ne basahaba abaruza nga tabi ugundi wafa ngo busilamu butelera ne watu kere kwa mtabi kwa mtabi kwa mtabi kwa mtabi kwa mtabi sumani teba muta muta echi musa ate umaru nari ali nenga ala matabo naba gamba awebaba awo ngo busilamu kura chi butelera omitaite guayi kwa wakati uwechi vinja cha ali echi ayada ali echi ayada muawiya nyo غزوة الجمل وين الناس سيفين كتشوفنا تشي مقامة تشوفو بينجا قبوا تقول يا هذا ما كنا نبي تبالي نجا بانج
wabula bali nga bazibu buzibu na tugende maso chetuwa kumako nechitulemera dhiyau haibata wa makanata l'umma al-islamiya baina l'umam okwete mate mamu kuno no kuchawagana okusungu wakaliroko kwavako era kuvako okukakanya umma y'obusiraamu yonna mu bibinja bingi ebirala ebiriwo ebyabatali basiraamu n'abakiraamu alaga n'okugirawo ddala okugirawo ddala haiba haiba kwega twali kitenga nti obusiraamu bwalinga busobola okubeera bulina ekitiibwa ekitiisa n'omuntukyobusiraamu ekitiisa n'omuntu omuntu nga wakigwawo takubye tagize nenga oli wamu kati abasiraamu seeka tukube ebifaananyi ku mbeera eriwo waliwo ebiseera wano abatabuliigi we baatandikira okuba abatabuliigibatandikira byenalabako we twatandikira nga be bagamba nti abatabuliigi baagambye bagenda gindi nga bali bananyini kifo bavaawo nga bano tebanatuuka ye haiba gye tutegeeza kati no kankugireyo haiba ku ekyo kyoyogerako haiba eggwawo igwo ekyo eddaala eryekitiibwa ekitiisa abakulaba kikugwako Sheikh Sulaimani Kakeru waba tuwulira ajukira olunaku nga tusaalira ku kiroko takutawa wetwasaliranga gidi waliwo olunaku lwe batulagira ku EDM laga nti aa abasiraamu mwenna tumaze okusala temugenda n'alagira Sheikh Sulaimani Kakeru naga tugenda kutambula bwe tuti tuyite ku kiroko takutawa wano tugende ku mini price tuwambuke waggulu awali holiday leero tukirira ku zimwe tuyingire mu mpuku yaffe balijjukira bawuliriza myaka gya kyenda awomu owulire bulungi no naye twakwatirira ekkubo emmotoka nezisiba ngeyogera kuyitawa nakati mugeyogenda kuyitawa abantu nebayimirira ku mabbali gekkubo bwebati nga tebakkiriza kyebalaba embaseera bidde bamutabala yasanze eiryeyo nga tebakkiriza kyebalaba kiki kino nga kiroko tawa tukyajjudde yanabayingira mu mpuku yebali naye nga abayingira mu mpuku bakoze batya ye kanonya mpuku ogimanyi nakasero tyano giyita empuku kawa ejjuma zatuukanga okubeera nga ekkubo waggulu imaamu abeera ku zimwe ngaabeera ku zimwe bweyogera zimwe abantu bakyatekirenalulakeedi waggulu wali waliwesemba abantu batikubakati bala bapya baliwo abatutawanya tebamanyi ngaekkuba eno liba lisibe n'enteberoodi ngaabeera musibe nemusaala tusaala juma haiba dhiyau haibata wa makanata l'umma alislamiya aba ekitiibwa bwe kyafa n'ekifo kyo seeka waliwo n'olunaku lumu tumalirize ne luno lwe baali basonda sente erugogo eza yunivasite yembaali Sheikh Kakeeto n'anyumira naga ti ŋŋambye muleete wano sente abasajja baagamba ani oyo ayogera nti yamirwa abantu nga batwala butwazi wali sente nga bayiwa kati olwali olwafurika zino ne bugubu eno haiba yafa haiba tewali awo nno eyensonga tugikomyawo eya atafaruku walikhtilaf tugende ku nsonga endala ensonga ezitagala tugireke waggulu ku peegi 399 yaleeta almabhasu thalith min asbaabi lbughuth mu nsonga eziretera okutamwaŋŋana ensonga ezizaala okutamwa yaleeta alasabiya addawa ila asabiyati nasabi waljahiliya kwekowoola abantu okwerowooleza mu ndowooza z'ebika n'endowooza z'embeera y'obutamanya wano tukigaziye nti n'endowooza z'ebitundu gye tuva
Faba gerere. Kwega mwamutu watuka kutara, nga wakua kusomesha. Osomesha abantu obayita kubera gwe. Songa ate, wandi badenga obasomesha. Chubu siramu, bugamba chino. Sena someseno. Sena someseno. Nga tufanatu somesha, lana joro ila العصبية إلى العصبية قبلتوا سميتا ندعوهم إلى الإسلام بليناو إبن الد تنوية بسلام سيكي ريكي تيتي زالة إمبيري غامبا انتي انزي تسولي بزا ملالا انزي قون دي يكي عصبية يو انزي قون دي يكاقو ينبولي بزا وينبو يوغيرا يوغيرا بيبيو انزي قون دي تانا غامبا ya hapa wano intapita ya asabia ya tuwe ya loka umulimi wa lwarabu mwaganti asabia ni muusilamu tuka ma asabia ya yunayituwa na yutu wale Ibn Athir rahmatullahi alayhi ya gamba al asabi huwa aladhi yahubabu هو الذي يغضب لعصبته kurecho cheyetu zeko ويحامي عنهم era nabiranga akiworereza ngakirwanirira والتعصب naye nokwetugga almuhamatu walmudafaa okwokugamokwetugoko nga kwaku kuma kintu ekyo nakukimwanirira gofa kulwanirira kitofudde olwali ekituva si kituvu kyavudde wagerwana mu lwanyi tumaliza istilaha قال التهاون في الاصطلاح والتعصب هو عدم قبول الحق التعصب مماتيكا mubusilamu kwe kugana okukiriza amazima inda dhuhuri dalili nga waliwo n'obujulizi obujulizi kweyolekera kino kituufu kya mubusilamu naye olwokuba sikyoliko binaan ala mailin ila janibin ng'ozimbira kukugwa kusaidiyo ekigaana okukiriza amazima kuba ozimbirwa ogwa ku saidi yo ku ludda lwo lw'oyagala ekikiri favorable gy'oli kale kakati tugende maaso tubaddeyo ku nsonga ku asabiya tukowodde kwegana mu bintu ebiyeese nno ebisize ennyo obukyayi n'okutamwaŋŋana mu mitima gy'abantu ye muntu okubeera nti akunga n'okukowola naasika yezaako olaba maama bwemuzaalibwa bwemuli ku mwami omu mwenna muzaala abaana naye abaana okozaala kokomberera era bonna babeera wano omanyi abaana osinga balaba nga bakyali batoototo bwe baba batudde ku lwaliiro bakikyaliyo nabatudde ku lujjuliro ogenda okulanga buno bonna bwazaala bumwetoolodde n'oli naye bwazaala nga bumwetoolodde eri ebbali bwe buti kati aswabiye eyoyo gyevanga ejja ekula etuuka eno etya bajja balera balera embeera eyo olwokuba maama siyakuzaala naswa mukange mulungi kale al asabiya mu busiraamu omuntu waki waliganya ekituufu kubaga nti adamu kabuli lhaqi inda zuhuri dalil omusiraamu yandibadde atambula tulagala kuwulira kyaleeta ekyo ekyekirabwako tulagala nakuwuliza buwuliza wadde okusomera hadithi ekwatagana okukendeeza engoye oba ekirevu eiwaki tuyagala adamu kabuli lhaqi inda dhuhuri dalil ne bwosoma hadithi noziteeka wali tuyagala kumanya lwaki olwekuba ekibinja kyetulimu ebirevu tetubitwala ekibinja kyange tekitegeera tekirowooza bwe kityo oliyaga nti hal ana min ghaziya waana min ghaziyabyetuwangaliddemu ebintu bituwangaliddemu era nebufuuka obugolero nti abo batabuliiki tolaba ekirevu n'empale
Naye wayagala ko muislamu. Munange noyo si mulungi. Naye oli akanja ababobulivu. Abobobulivu abobobuwale. Ddala. Twagala kuwuliriza wadde obujulizi bwakya lwaki kino. Ate weewunye ebintu bibiri bya njawulo. Waliwo okubeera nga tukikoze. N'osigala busigazi nga gwoyina ensobi yiyo. Naye waliwo n'okubeera nga otukikoze ate nga n'okukitamwa okitamwa. N'okukivuma okivuma. Neweewunyeeko olunaku lumu. Kiki akwewunyisa? Nagenda n'ensaza ekibuli. Wali ewaffe. Naye oweekirevu n'asaza wano. Nikibaaki? Obasazaawo baki? Obasazaawo baki? Nze ndi waayo nyo naye. Nasazaawo emirundi mingi naye tebaki buzo olwokuba tekiriiko. Ate osala ekirevu. Simanyi ebitero obiraba. Abaana ne mukera ku makya bagenze ku sipuliimu. Naye mugamba omuntu yeewuunya omuntu oweekirevu okumulaba ku sipuliimu kanzo. Ngaali ng'agenze mu kanisa. Supreme Council, Supreme Uganda, Muslim. Muslim, kakaji kama Muslim. Kwa waka Supreme Council, chizo kuwe langa. Hey. Ya abirara. Kwa kama, nekuka kudara ngo mkeye, oina enge, nobe ila mji, kwa sifatube ila mtukeze ndio, nobe ila enda kasero. Nea okulaba ambu, ate ina kile bun, ye unisa. Ngazi. Ngazi. Hadi ilashia, ebintu bino byewuunyisa. N'ekyo n'obusungu bwe bukireeta. Era n'ekikwewuunyisa okujja kwe, twewuunya kirala, aswaviiya. Olina kali nti wano wabeerawo baabirimu. Yembererwo. Neweewuunya omuntu okujja ku muzikiti ogwammwe nga tayambadde jiribaabu. Olina kusaala. Naga, nyabo, toyingira. Abo tebayingira wano. Oyo n'atuuka n'okubuyita night dress. Awamu n'okuba nga kadhalika kuntum min qabl. Abasiraamu abampuliriza ab'eggwanga lino, obusiraamu bwetaaga renovation. Bwetaaga kuddaabulula. Oba tugambe nti abasiraamu ba Uganda n'okusingira ddala. Beetaaga kuddaabulula. Beetaaga kuddaabulula. Beetaaga kuddaabulula. Ya laita law radita anha maji'aha. Le adaa'i ssala. Kale musinduka ekyokujja obuzi okusaala. Ayambadde bw'atyo. Ayambadde sikaati na bulawuzi. Naye azze kusaala. Ate aleesera esuye. Agenda kujeesibako ng'asaala. Simako ekyo nti wajjidde wano entandikwa girina. Ate azze w'osomeseza. Ate azze w'osomeseza ogenda musomesa. Naye ate nga toyingira wano. Kati onosomesa ani. Kubanga wano olidde abazze nga bambadde. Bo baasomesebwa. Naam. Olwo mu ssomero lyoba toyingiza mu bayizi balala. اللهم استعان العصبية يانجلي بيلي تقسيم العصبية الى قسمين والو عصبية الحق وكيك واتا نوك نويلة كمازيما غاقو بأن يتعصب الإنسان الى دينه الإسلامي وقيمه ومبادئه التي ينادى بها ودعوته التي يدعو لها بقوة وثبات دون خوف ولا وجل لعلمه ويقينه أن الحق معه. أمونتو يكو كما تعصوا يتقامي وكويس وكبالا نقول لهم يوفكو مزيما يكو يكبالا نقول لهم يزاكو الديني وسلامه من يتشتي بواتيابو نينتاندو كوا يابو نكسيدا كنتاني كوا ينجبو جواتاني كبامو نوكبالا نقول لهم نغابد جاكو شروفه نغابد جاكو شروفه تشاريكو بقوة نعم نجيبون وثبات نوم نويفو دون خوف ولا وجل نيرواتي لعلمه ويقينه أن الحق معه توم كتلاك تماني مالكاكا سادلا شوينا تيشو ايشو شتكيزا كنو جابو جوليزي تنجابو زينو يوكي ولوكو مانيوكو نيوميا نيلتلكا وانجي ومسجع غابت وأنه يقوم بذلك بتأييد من ربه أقول إليو أوتيكو كبانا بواقزي
ngabo beri Allah abakuru bwe bujulizi subhanallah وقد بين المصطفى صلى الله عليه وسلم ثبات هذه الطائفة في دعوتها إلى الله وتمسكها بها ibyo nabiya binyonyola bulunyike bunyevu bonna obwechi bina kino nokwekwata ku gabya Allah subhanahu wa ta'ala yabinyonyola bwati ngabo gendo kiraba wano mujimo chonna wano waliwo chatu sako nti omuntu agwana okubera nti okunywera kwe nokubita na anywerere kukyakakasiza tikiki tikitofu omuntu omaro kakasiza tori ko tikitofu era mazima okina kono obukakafu kinywerereko n'omuntu omulala kimubuulire naye bwe okimubuulira kimubuulire mu ngeri nki nungi kimubuulire mu ngeri ennungi omwagazisa omusikirize okukibeera awo nno tugamba nti omuntu yenna ky'omanyi nti kya busiraamu ky'oliko embeera bw'efaanagana etya kinywerereko kikulu nnyo kinywerereko newabeerayo al asabiya asabiyatu lbatil kupeji bina mubiri nakati wahiya asabiyatu linsani liqaumihi wanusratihi lahum wadifaihi anhum wa in kanu ala haqin am ala batilin waliwo okutaasa n'okwesiba ku bugurupu naye nga kuli mubwonoonefu okwo kujjira mu mbeera eno nti gw'otunulya kagurupu mwoba oli n'okataasa mu ngeri yonna gy'olabyemu nga tofuddeeyo bakali ku mazima oba kali ku kituufu ku mazima n'okataasa ne ku bukyamu n'okataasa eyo nenkola nkyamu ddala hatta walaw jarra al amra ila qitaali man aadaahum ne bwe kiba ng'embeera weetuuse ekuwaliriza okugenda okulwanyisa abo akagurupu ako bekawalana wadde nga be batuufu gwe tofaayo ogenda bugenzi nasalullah alafu walafiya embeera eyo binyo tumalirize ku nsonga eno tugende ku solution yakino yaga nti mazahiru lasabiya fi hayatina almuasira kwolabira kwolabira ebintu ebyoyolekera seka kamala okuvunonyanyamba kwolabira omuntu nti oyo wakagurupu ataasa kagurupu mu mbeera zaffe zino zetulimu olwaleero awo obuntereriza ebintu mwoyinza ebitera okweyolekeramu ebitera okweyolekeramu okusosolangana kuno okw'obugurupu amakulu nti ebimu kwe tugenda okwogera bw'obiraba ku muntu ng'omanya nti beebo yoyo ku muntu nti yoyo nako nziganya naawe era kati sebo ndi mugonvu gy'oli yadalikatikati al ula ekisooka al asabiyatu l ijitimaiya okutaasa akabinja wahiya bilfasli baina al usari wahiya bilfasli baina al usari wifqa shurutin تضعها الأسرة لمن يرغب في المصاهرة منها بيتا ذكي الدرا مفاميلي أو بقوة كم بموبيلي كيسو ولا كفيلا مفاميلي نكتشي لعانت وارو كفاميلي كاسو ولا كفيلا هو نكتشي كرو أم كوا كوليزو كويو كويا يعارو كوا سجكاري كان كوليزو ما نوافق في المسجد نعانت جولي أرام انتي nebwe ndibanga nfudde omuwala wange temufumbiza nga omutabuliiki era bwe ndibali mufumbiza ndi mutuga message zona ngavudemuntanamutuga wamuhawalati taazizihi wataasirihi fi abnai lusrati lwahida era ngaekigenderwa mukyo kugezaako kulaga nti bo bagizo bakitiibwa mu famiry endala بغية الترفع والاستعلاء على الغير بانونيا بانونيا مو كويسويتي كوكو وانهم يتميزون بامور
tubihiruhum an ghayrihim irambo bora ile bibahula kubalala seke bibi tutendo bo mndaje mwendo kwasa omanyi fetu no omanyi fabegu omanyi fabegu omanyi fetu lichi wapeta kenda bwa isaiti omanyi wapeta kenda bwa omanyi wapeta bwa akiyebio nanya nanya wa wa omanyi agera bwa awota nikiro kumanya ta bantu bafadhali amuliki لقد متناتين قوله صلى الله عليه وسلم في الحديث الذي يرويه أبو هريرة أنه قال صلى الله عليه وسلم إن الله عز وجل قد أذهب عنكم غبية الجاهلية قمانتي باركو ليه بيوننا غبيرة بدي بيقامبو بيوننا بيوننا صلى الله عليه وسلم انت نبي تقامب والحديث انت الله يبقانا الله يبقاكو imbeda yobutali bugunjufu bobutamanya wafakhriha bilaba nokwe yagalira mumbere yabantu abali batamanya iri yasoka wo mu'minun taqi omukiza kwati amuri bangeri bil mu'minun taqi wa fajirin shaqi antum banu adam wa adam min turab la yata'anna rijalun fakhruhum biaqwam inma hum fahmun min fahm jahannam أو لا يكونن أهون على الله من الجئلان التي تدفع بأنفعها النتن. نتن وين؟ مولي بانتو بانجري بيلي. تمواي بدي بيساوي متيو. مولي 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 كيريزا نباتي الله سبحانه وتعالى. مولي مولي هابتا كيريزا نجرابوتي باتي الله سبحانه وتعالى. نينك مولي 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 ati mwapa mutaka ila mujia kuda mutaka mungeli neye njini na mujia kuda mutaka mutaka katino mujia aba kulekela idayo mujia kulekela idayo mujia kulekela idayo dara mujia kulekela idayo mujia kulekela idayo dara aha aha faka hukum mulekela idayo dara mulekela idayo dara mujia idayo dara kwela jira kuba namwe jeje chito fakharuhum aqwamin kwela kinalekela kwa mungu wetu abantu era kinalekela kwa bantu bonna kubanga mujaka mwina mujja kwela na nkuza muliro banna naam bamuna ze mujja kufuru ke kuzo muliro mu obudde butuswara kanti ndi kwa al asabiyya al ilmiyya warwo warwo bobano nga kama be manyidde mu ilimu mebera kila ويظهر ذلك جليا في طلبة العلم. ويظهر ذلك جليا. في طلبة العلم. بمحاولتهم تفايو. بمحاولتهم انتهال العلم من مشائخ وعلماء يسيرون على فكرهم ومنهجهم اكتفاء بهم كمصدر للعلم ايلون نبا بيكورا نغا بابا لوكو بابا جيابو واليمو نبابا جيكو يريمو يونا نبابا جيكو بطمانا يريمو نغا بابا لابا يبايدا يريمو ايلان بوشي يشكورو شا يريمو اولينا فرسي كاكاتينز كاكونجي مستاقام yari wirayo kiva wakiva teteta akumanya abalo ne kirala namutta no mutta oyo seka umaru ye mufu we bali kuzika waman arabahum fi dhalika a'radu anhu wanalu minhu bughyat at-tajrih wa hadha yunafi ma amara bihi al-islam min ihtiram al-ulama wa taqdir ijtihadatihim wa ara'ihim atakiriziganya nabo era wakanya kwebe bakole ebitali bitufu bamukyawa ne bamuwalana era ne basalawo okubeera nga bamugulako olutalo olw'okubeera nti ye simuwali mwega simumanyi tebakoma ku ekyo ekyo tebakikola nga ki obusiraamu si kyebulagira era kijja bukubiriza kubanga kyonoona obusiraamu wahatha la yani an la yatatalmazu lmar ala sheikhin تجدكذا تميز ومتصمة كستيكا وصمة كستيكا كستيكا ينا علم وينتهل من علمه سيكو يعمني مسوميكو إيرا سبولوكو جميلو ميالوجي يقال لك مبانو ويحاول نشر آرائه وأفكاره إيرا ساساني بلو وزر يا شيخ ويتوالي بزيو وإنما المذموم اعتقاده
وتسليمه أن رأيه هو الصواب وغيره هو خطأ. كيف مريبوا إيش عن طريق زمينه؟ قبل أن نسيك أو تتركه. هو يكفون عنده وزيو. نجيو سيك أيه يا مارا. هكولا صوري. ده كده اللي توفوا يكا. هي وامزما يكا. في سكة قندي أعمية. يا توير زاسيدي. إبي توير بيتيو. إيه. قد تكون أنا قبل أن نسيك أو. Era musomeko. Era musiambu bulagira. Buli waibe aina bena ni kwa. Era tanzanye birozo bya sekawo. Wabula topuna ngoze gamanti yewe nkomeredde. Aha. Teriyo kitubu kisobola kujja. Ngachavudde mulala. Sekawo ni wabata nayogera sidamu. Naam. Ekisemba yo al-asabiyya tusiyasiyya. Okay, I'm going to be a waiting man. And I'm going to be a good one. I'm going to be a fiat. Yabu Fuzi, you're going to be a Yabu Fuzi. Why he had da'wa ila afkari la hizbi? Awi al-jama'a alati yad'u laha. Usanga basilam babi. Nga bacha wagana. Wa eni aremu. Wa eni aremu na tipi. Uganda. Namu Uganda benyini. Undi si mwagana wagire for DC. أصبية سياسية وجود نعم. وتأييدها والعمل لها في وقت الانتخابات البرلمانية وغيرها سيزن الوادي سبيل أجفين كو أجواني للا أريد سيئتو كويا جاءنا كورا لجاءنا مبارمينتي وانا يبين لابي منا وانا يقول لك مغاندا وانا يقول لك تتاوى وانا يقول لك نتكام وانا ويتوتيو نعم شو مون يسمى قرأت توقيرا ونصرتها في وقت الأزمات والالتفات حولها في جميع المواقف حتى لو كانت على باطل ناتكو مكويتشو ناتسا كابيناكي اكيبيو مفوزي مبينة زون نا مقوبين مبورونجي باقا لكاتو كانو كوراني واندكا كورا شبينغا اكيراما اكيريزا ايبي سبيتا كنا كوني نورانيو ايبي سبيتا كنا كيبيرابا وهذا لا يعني أن الإنسان لا يؤمن بأفكار حزب أو جماعة ويدعو لها وإنما المذموم في ذلك أن يكون تأييده المطلق يعميه عن تحري الحق ورؤية الصواب ورد الجماعة أو الحزب إلى الحق إن أخطأت wabula obuzibu webuli kwe kuziba amaaso nabira nga tatyagalira kutengeeramu n'akamu ku kibiina kyo kyekiba kikoze ekikyamu nga tasobola kiwabula songa ekyabadire kiba kikoze ekituufu tasobola kutengeera kyakoze ye ekituufu wewali obuzibu waawo byabufuzi bwebugaziwa bugazi abantu bakyawagano lwe Hamza Kayemba obiwulidde bino mana ilaji ماذا إلا؟ أي همزة كيمبو متميدك. الدغاتور الجوا. الدغاتور الجوا. الأخلاق والمعاملات بين المؤمنين. وكيف كوكا؟ تقول أغاني توتيا. إن كل أغاني النيسا. وقت يوم السلام. شو عندي كوا؟ مصطفى ابن العدو. مصطفى العدو. مجلد يقولون كسوكا. كوبيج إياه أتانو مهمو. نعم. كوبيج أنا مهم سيغاندي أصل أصيل. من أصول النجاح في المعاملات مع المؤمنين اتكولا اتنيني اني يوم بيكولو بيوكوين هاتي متعامل عبرونجي مونكولا كان ينابا كريزا مياريتنا أمور مياريتنا إنسونغا يوكوين تعامل المؤمنين بالحب وكولا كان ينابا كريزا مونكولا كان مبوانا وليسي مجاي وليه مبوانو bwemunaba munarongosa mu abazaalibwa taata omu nga muzaalibwa abazaala mu bakyala basatu bwemunaba munarongosa famire yammwe muteekwa okusala amagezi awabadde obukyayi musigewo okwagala kyonka kinene awabadde obukyayi musala amagezi agasigawo okwagala yedagala tina kwagala tina kunonyange yeteekedwa okwagala namo obudde eddakiika zinesatu bwe munaabanga obusiraamu bw'eggwanga buno lino bwakuva mu mbeera gye bulimu buli yenna gyali gyakkiririza ateekeddwa okukasuka obukyayi mu mutima asigemu okwagala
kwoyo atali chali atali chali owe chibuli tali rongoso wakati iwe na wasipulini ukujako mpaka angashangu de mutima kuwa uchali wamuli nako nasigamu kuagare na manyati urumusira na wechi owa sipulimu mpaka wali jamu wewe na atambuli na mchisinde echo mpaka wali changuro uchali kubasira muba no abechuli no sigamu mutima kuwa uchali ooo bano baganda bange basira no sigamu mutima kuwa uchali abatambuliki alasumisa abantu kwaje kakusuna wadawe kulinda awo tugendawe wa abatambuliki alasumisa abantu kubaza kusuna setugama tikunkola ya nabi mpaka wekulisangulo obuchayi wabu wetuagala okuteka kusuna netusiga mitima jafu okubagala kechija okuchusa embeera wakati waffe nebe tuwagala okuteeka ku kyo era seeka mu nkola ya nabbi gye tusomesa ennyo ekirimu kuba kwagala tekirimu kukyawagana tofaayo bakitaffe abatuzaala kubanga bano tufe twateekebako kigambo ky'abavubuka okutusembeza n'okutuzza tukolagane nabo abavubuka bakolagane nammwe mujja kumala kusangula busyayi bwe mulina ku baana bammwe abavubuka musigamu mitima gyammwe okubaagala okuzza obusiraamu buno naye na buno obukyayi buno obutambula bwe twongera okupromootinga obumansimwamansibwa obuliwa obwongera okupromootingibwa obwensonga zammwe ezenjawulo omusiraamu yenna gyoli ala kulli haali obusiraamu buno tetulina gye tubutwala bugenda kwongera kupotooka nakubeera nga buli omu bubunakuwaza yagamba Muhammad sallallahu alaihi wasallam muhadithi ya Abu Huraira genda ku peji hata arumubiri wesimbuka fi sahihi Muslim يقال من حديث أبي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ما هي حديث والوالد تواري بوانغا النفو نينغا سبحان الله نينغا سبحان الله يا علاج يا الدقلة يا سوسياتي ومسلام ومقى يقال لا تدخلون لا تدخلون الجنة temujja kuyingira jana mwekamba bwo buli omu waya eyo naje twogeredde buli omu akwera jana era be mukwawalanira munne amwala nayingira jana nomba yaganti wallahi yaganti la tadkhuluna aljannata temujja kuyingira jana hatta tu'minu okutuusa nga mmaze kubeera bakkiriza jana eyokuja kumala kuba basiraamu abanayingira jana nam naye yagamba ekigambo ekisinga okwewunyisa mu hadithi eno yagamba nti wala tu'minu obusiraamu obwo bwe mwetenda bwe mwenyumiririzaamu la tu'minu temujja kuba basiraamu temujja kuba basiraamu yagamba nti hatta tahabu mpaka nga mumaze kwagalana hadithi eno yagamba nti hatta tahabu afurada firaqikum boko yagamba nti nga mwagadde ku gurupu wammwe kuba oli ajja kugamba nti fe twagalana kyetuli ku kibaati twagalana subhanallah feri ku lingirodi buli gwe mmanya ti walingirodi mwagala kale fe tweyagala ekyali kitegeeza fe bwolaba aleekimuli tweyagala kale subhanallah tweraba fe tweraba fa basipulimu alhamdulillah tweyagala fa minna kasiro nga tweyagala fabokku byokutawa fe tweyagala alhamdulillah tetulina mushikira hadithi eno teri ku bibinja byaffe eri ku basiraamu inijenu yagaa nti hatta tu'minu paka lwemunafuuka abasiraamu wala tu'minu obusiraamu butulemye yagaa nti hatta tahabu umala kwagalana obusiraamu obuzimbirwa ku bukyayi nga abasiraamu tutamwaŋŋana iranga bwetusomesa bukyali buzibu hadithi ewunzika etya yagamba nti awala adullukum hadithi nzibu nnyo awala adullukum mwagala mbalagirireyo ala shaiin ku kintu idha faaltumuhu omuvunuzi walazeewa nti mbaweeyo ensonga emu yokka bweti bwe mugikolawe musinziira okwagalana
afshu salam bainakum. Allah. Musasanye salamu. Wakati wa mumutoreganile kuku salamu. Salamu gaba zijawaba mu. Omara kutunulira. Onainechile. Salamu alaiku. Atina wachile kuno maro mususula. Wafe si wafe. Salamu alaiku. La ilaha. Subhanaka inna kunna minal zalimin. Ekigambo kinene obudde butulira nnyo empinga naye hadisi eyo yiraga nnyo okuwallaha insha allah nagitandikirako era no tulye kwekyo mugana ndi mongo nkulabye ddagala omusiraamu asala amagezi bwetabawo nsonga nnene eryawo salama gezi nini wibawu yeruwa agasangula mitima jafu obuchayibu nini yao yeruwa mitima jafu tujisiga mwo kwa agara betu kakasako usilamu siga mwotima kwa kwa agara siga mitima jafu buchayi wabanga umar wa siga mwotima kwa buchayi khati un warasize tuwajia mwo kwa siga mwo buchayi al afdal ekisinga obulungi kusiga mu basiraamu kwagalana tuluya kabisa diyo nazale sheikh omu ewaffe yasinziira mukolo ogwa shukuru ya hijja nazaalukuka abaana be abalenzi babiri abakaafuwaza omukulu gwe ne batajja mbukubanga batabulihi ate ye akoze bid'a kwa abana tebazze abude kuhija abana tebazze bagambi echo mkoro guwa tata shukuru bagambi echo bukafi okoro mkoro guwa ateye tata kakati mwebadaru kuse kubanga mukafu echo mkoro guwa pe katuwe gila katoga ako tugeda kubanga tuliko mao nakulwaida waluza walunji kubasi mwana nabari tuwasi uli dao programu petu yote gina kubanga jene tambale mirundi tujapa kutandikira abo atakomira abapera bakumbe amenye asigadde ya Mustafa Kalunyi badala ya Sheikh Mahmudu Kibate ntumira ku Sauda na Matubu eh ne zukuru aba mukende era ba zukuru tumira banjawulo aba zukuru na abana ba Sulaimani Magemure e Magere Salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.